Ababbi ababadde n'emmundu n'ebisonga bali mu byambalo ebifaanana ebyamagye basudde emisanvu mu kkubo eriva emaggwa okudda e Nakasozi mu Buddo mu disitulikiti y'e Wakiso ne banyagulula abantu n'okulumya abandi. Abasinze okukosebwa ba muzooni ya Mpangala era okusinziira ku balozeza ku bukambwe bwabwe okuli Minaani Ephraim ne David Niyonzima. Abakozi mu kifo ekikumirwamu emmotoka bategeezezza nga bwe babaguddemu ku ssaawa mukaaga ogw'ekiro nga bava okukola. Tuve gushaka amazi g'okoza tuki dusanga abasirikale bari ahangaha batuyanganaaahita batukubita umubiri mu mutwe n'ubutarinda duca tujyamaho hasi. Bagamba bwe W atuuka mu kifo kino nga bamubuuza gy'ava olwo n'ateekebwa ku mudumu gw'emmondo n'agibwako ssente na buli ky'abadde nakyo era ng'obwe W abagezaako okuwalira mbabakuba. Ne basooka ne badukuba emigo ne bagamba muvaawa batukyayogera ne batukongera emigo ne bagamba mulina ssente nze ne soka ne ngamba tulina ssente ne bagamba neye mwamuyagala ssente tusobola kugenda mu parking lot dukolera ne tukibura ku ssente ne tubawa. Olwabalabye ne tusokuona enkola ki nenzira ne ngamba bannange awo waliwo baki ababbi kati ne tutemera eri bwe tuti ne tujja eri bwe tuti ne tugga wane kati abamu abasigaddeyo baba gudde mbugu abamu ne abatema bakyali baffe kati bali mu ddwaliro. Buli gwe yadde basaba ssente agezaako bugaana nga bamutema butemi n'omugugu obutayimba omutwe naye nga tekyewuunyisa buli abadde bakola ekintu ekyo babadde n'emmundu balina emmundu balina n'ebijambiya atwala ebyokwerinda ku kyalo kino Moses Waswa Mwanje agambye nti bino we bibeereddewo nga poliisi yakamala okuyita mu kitondo era nti yabakubidde amasimu okudda babayambe naye baluddewo okutuuka. Patrol yabadde mu kitundu poliisi ekitundu yagezezza kutambula ng'epatrolinga ekyalo kyaffe naye twewuunyizza mu budde bwe bayiseemu obudde bukyali bwe bayiseemu ssaawa 2 ku 4 ne baba nga bafunye ekitundu. Niche wuntu akyeyinza okuwera essaawa omukaaga ekino zigenda mu musanvu ate obuzibu bwabeereddewo. Batuuse baffe batemeddwa naffe kennyini abatalina mmundu tutya n'okufuluma okutaasa abatuuze baffe. Tuyambe batuwe obukuumi tubeeremu n'abayitamu abasirikale abali siriyasi kubanga olweddera abatubba babana mmundu. Abatuuze basazeewo okukwata amajambiya n'ensooho okussaawa olusaalo olulinanye we baasudde emisanvu era obwedda tebakkiriza muntu yenna kuyitako okugyako ng'asoose kusaawa. Meeya w'ekitundu kino Mathias Walukaga obumenyi bw'amateeka butadde ku police post ezajjololwa n'asaba abantu okubeera obulindaala. Ekyo nakirabyawo nga police post buno bwe bagenda basengula bagenda babugattagatta ku police ezennene nabo osanga be beenyigira mu bikolwa bino. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Patrick Onyango agambye nti abantu basatu be balumiziddwa mu bulumbaganyi buno naye nga poliisi ekyanoonyereza ku bakikoze. Ababyeko abantu bawera naye twafunyeko ripoota y'abantu basatu bwe batemyetemye twagezezaako okubanoonya n'okubalondulaawo mu kiseera ekyo naye tewali bwe twakute. Kati bade tusaba mbere bagenderevu nnyo temutambula ne ssente nnyingi. Nuliyat Namagembe yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.